Kyolifa What is teweerabidde? it that you cannot forget in your life? Mukama nkoledde ekyewunyo kye mbadde suubira, kubanga buli lwe mbadde nsaba, mbadde nsaba nfuneeku eno esimu, naye Mukama yagimpadde mu linnya lye, ate eriko n'akaveera. Are you sure? I'm sure. Eriko n'akaveera? Eriko akaveera. Kyokka bannaayi. Ehe. Kale mbuulira, ani yagiguze? Who bought it for you? Musumba, eh? Siri mukwano gwo? Oli mukwano gwange. Eh, kale mbuuliraako. Musumba, eh? Eh, Olaba, bulijjo mbadde nsanga bannange bandeka banzirako ne bangeyambu nombeera n'olusimu nga luliko ebituli nga banjerega, naye nenfukamira naye wansi. Nga balina empisa embi. Nenfukamira wansi nensaba Mukama ne mugamba, njagala ompe essimu mwana wiiki, njagala nze nga nziwerako obujulizi. Naye pasita, ku Lwokubiri, olwayo olwa Valentine. Eh, olwa Valentine. Sumulula wamma. You speak. Sumulula emboozi. Speak whatever you want. Otyo. Olaba musumba, eh? Eh. Akati waliwo naŋŋamba. Wanki? Olaba, eh? Eh. Waliwo eyampita, eh? Eh, yali mukazi? Ah, ah. Eh, yali kojjaawo? Ah, ah. Olaba musumba, eh? Eh, ndaba n'okuwulira mpulira. Musumba, nampita, eh? Eh, Naŋŋamba kwako, nemugaki, naŋŋamba kaako Valentine yo, nga yagireetera mu bokisi yayo nga kuliko ne galanti byako, buli kimu, buli kimu nga nebwekiri. Naye musumba, nebaza Mukama, nagintera ati neŋŋamba ekiki kino nga mbadde sisuubira mu bulamu bwange. Naye musumba, olaba, eh? Eh, Ngenda genda ku Facebook ne ku WhatsApp, nchattinge ne ba friends bange bonna, kubanga musumba mpulira njagala nange ku mutima nasayensa ennyo. Naye musumba, njagala oyo we yajja omudizeewo, kubanga yagiguza 25,000. Newunyiza ezo zinteekamu neŋŋamba ye nzaani. Kyokka bannange, guy nga mulungi oyo. Is a good guy. Handsome. Naye musumba, bambi musabira azeewo. Eyo boolaba nyinza obutamusabira. Mukazi munange, leka njagala musabiriyani? Musumba, bamuyita Lutaaya Richard. Olina emyaka emeka? How old are you? Nina emyaka 17. Lwaki tosoma? Mama wange yali talina ssente. Kaakati igwe ne guy oyo muli biki? Aa, musumba, tetulina bye tuli. Siri mukwano gwo. Musumba, oli mukwano gwange, naye tetulina ne bye tuli. Mbuuliraako. Amazima. Siri mukwano gwo? Oli mukwano gwange. Oba onojja n'okimbulya mu counseling? Eh. Eh. No one. Kaakati yagamba ki? What does he say to you? Olaba, eh? Eh, Nze ŋŋamba, mwana gwe, nkwagala. Maama kanyabo. Gambi. Bwakigamba gw'owulira ki? How do you feel? Nze muddamu ne mugamba, nkubulire, nsaba kunsupportinga kubanga njagala mbeere n'omulimu ogwange, ate tugende ewaffe. Mwanjule. Eh. God bless you. Tosubwa pulogulaamu yo Kikyolifa Teweerabidde wano ku ABS Television okuva ku Mande paka ku Lwokusatu saawa 4 ez'ekiro.